obadde okimanyi nti toyi eno eya digestic tusobola okugisettingirawo mu kifo kyo era ne tugikolerawo mu kifo kyo. Nagamba tukola toyi zino nga tezijja mu kifo kitono nnyo ddala nga bw'olaba kyekinya kye tusimye ekya toyi eno. Nagamba toyi eno tugikola nga tugitaddeko akayumba akebweru ife batuyita ba SB Superbider Jeseptic Tank. Nga tusangibwa wano kitende Ntebe Road Company ekyasinze okukola toyi zino eza digestic muganda wange. Tujja ewuwole tukolera toyi eno muganda wange mu kifo kyo. Nagamba gwalina ekifo kifunda. Toyi eyo tugizimbako akayumba akebweru muganda wange. Nkulaga engeri gye tuzimbako akayumba akebweru muganda wange. Keko akayumba akebweru nga tumaze okazimba ku toyi eno ya digestic muganda wange. Nagamba ejja mu kifo kitono nnyo ddala tejjula tebaginywamu. Ekozesebwa omuwendo gw'abantu bonna b'olina ku kizimbe ng'omuwendo gwa kuteesa. Keko akayumba kaffe ke tumaze okuzimba. Tukulaga toyi yaffe ng'ewedde. Tusangibwa olwo kitende Ntebe Road.